kyekumidde ku mpewo eza point media nga bulijjo tuba tutuuse okutuusaako ebyo bigenda maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda naddala mu kisawo eky'ebyobufuzi. Atwayingidde edda weekend olunaku olwaleero lwa mukaaga ennaku z'omwezi 18 omwezi gwa kutaano nago tuli mu gutambuza era tugenda ate tugumala ku gwena wenna eyasobodde okuba nti naatwegattako obwegasi omwezi guno oba omwaka guno nja kusaba ogende maaso obeerenga osubscribinga olikinga osharinga video oyawaddeta naokuba nti naafuna obubaka obeerenga bumutuukako bulungi nnyo. Mu kiseera kyekimu njaga kutegeeza nti osobola okugenda mu comment section n'obeera nga otubuulira ebyo ebyenjawulo by'olowooza ku miramwa gye tugezaako okulaba nti tukutuusaako bulijjo era nga bwe tugezaako okulaba nti tukuweereza buli kadde konna konna etuba tusobodde. Njaga kutegeeza nti bintu bingi nnyo ebigenda maaso mu kisaawe eky'ebyobufuzi naddala mu kibiina ekya National Unity Platform era ojja kwesanga nti ebiseera ebisinga emiramwa egisinga ate gisibuka mu kibiina kino ekya NUP ate oluvannyuma ne tulyoka tukuweereza ate ne ku miramwa emirala. Wabula nga olunaku olwaleero tugenda kuba twogera okumubaka Honorable Joyce Baagala ng'ono ye mubaka omukyala nga ali ku kaadi ey'ekibiina kya National Unity Platform era nga w'emityana. Omubaka ono y'omu ku abo ab'ekibiina kya NUP ababadde basuubirizibwa nti oboolyawo ku mulundi guno naddala mu kalulu k'omwaka gwa 2026 ayinza obutaddamu kuweebwa kaadi olw'ebyo ebibadde nga biyitira mu nkuubo era olw'ebyo ebibadde nga byogerebwa nga kigambibwa okuba nti nno omukyala ono yagenda maaso okujeemera obukulembeze bw'ekibiina kya NUP naddala we kyatuuka ku nsonga eza Honorable Mathias Mpuuga. Bulijjo wano ku mukutu ogwa Point Media UG tubadde tugezaako okutuusaako ebyo ebintu eby'enjawulo ebibadde nga bigenda maaso twafunako amawulire agalaga nti Honorable Joyce Baagala waliwo abakyala babiri balamba abaagala ekifo kye abaagala kaadi y'ekibiina kya National Unity Platform babeerenga bamuvuganya era ne tutegeerako n'okutegeerako nti gye buvuddeko we yali agezezzaako okulaba nti asisinkana obukulembeze w'ekibiina naddala Robert Kyagulanyi Ssentamu nga pulezidenti yalemererwa olw'okuba yali tannaba kuba nti nakola appointment. Wabula ate okusinziira ku ebyo omukyalo ono byavuddeyo okwogera ku mukutu ogwa CBS FM olunaku olwaleero njaga kutegeeza gwali ku Point Media UG nti yandibanga saawa yonna yonna ate azze kuludda olulungi olw'ekibiina kye olwa National Unity Platform. Njaga kutegeeza nti okusinziira ku ebyo ebibadde bitambula ku Honorable Mathias Mpuuga ebyensonga za miliyoni 5 byagenda maaso okuba nti naatwala ababaka abawererako ddala mu kibiina ekya NUP abamu ku bo baalondawo oludda ne bagamba nti oboolyawo ate bo bajja kuba batwala oludda lwa Mathias Mpuuga era nga bagamba nti omukulembeze w'ekibiina kyabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu ensonga zino yazikwatira ddala bubi nnyo. Joyce Baagala si y'omu ku abo abaavaayo okwogera ku mativi oba ku maradio ag'enjawulo naye kyali kigambibwa nti mu miitingi ez'enjawulo ze yagenda maaso okukola omukyalo ono yali alagira ddala obuwagizi eri Honorable Mathias Mpuuga era nga bano ate bali banywanyi nnyo. Wabula ku lunaku olwaleero era mu katambi k'ogenda agenda okuba nti nno owuliriza keŋŋenda okuwa mu maaso awo omubaka ono Joyce Baagala avuddeyo okwongera okukkaatiriza nti ye munnakibiina kya National Unity Platform era okusinziira ku ebyo ebibadde bigenda maaso avumirira n'okuvumirira ensonga eziri mu kutegekebwa Honorable Mathias Mpuuga awamu ne bannaabye. Jjukira nti nno katini nnyo nga sinnakuwa ddoboozi Honorable Mathias Mpuuga olunaku olw'ejjo yabaddeko ku mukutu ogwa CBS FM era n'ategeeza nti waliwo ebikujjuko nga ye Honorable Mathias Mpuuga era nga Ssaabategesi ye Dr. Abed Bwanika bye bali mu kuteekateeka e Masaka okulaba nti beebaza Katonda olw'ebyo by'asobodde okubayisaamu mu lugendo lwabwe ebyobufuzi era yavuddeyo n'agamba ku mukutu ogwa CBS FM nti Katonda oba olina okumwebaza kasita abanga akuwonyeza balabe bo awamu n'abo abeefuula mikwano gyo. Kaakati nno Joyce Baagala avuddeyo n'avumirira enteekateeka ya Honorable Mathias Mpuuga era nga naye ayitidde ku mukutu ogwa CBS FM gwennyininnyini. Kansooke nkuwe eddoboozi lino ate n'oluvannyuma tulyoke tugende maaso okwongera okuba tooki mu nsonga Honorable Joyce Baagala zagenze maaso okuba nti nno ayogerako nti kakati naffe tuwandiisa abantu kakati tulinze akakiiko akatugambe nti kayina bameka tulabe oba nga ffenna abalonzi ate waliwo ayina omuwendo ogusinga ffenna naye nabadde nkyakugamba otuwummulidde nti National Unity Platform kankozesa mukisa guno gwa CBS
okutegeeza abantu baffe nti okuwandiika buli wamu okwetoolola eggwanga twatandise bikosebwa gy'ebiri nadde nkugamba nti mu mityana ssentebe wa LC5 era munnannu Mugisha Patrick Nshiime munyaranda wa Kabaka ye focal person waffe kati bw'obanga ompuliriza ng'oli ku CBS Towers ng'oli munnamityana ng'oli wa Nuup ng'oyagala kuyingira Nuup ng'oyagala kutereeza bwammemba bwo kuba tulina abawagizi bangi nnyo Nuup yesinga abawagizi mu ggwanga naye ate bammemba bangi ku bo babadde tebanneewandiisa naye ng'abawagizi ffe tusinza kakati oli agambye nti alina miliyoni 18 asooka agumiikirize tumale okuwandiisa bwe tunaamala okuwandiisa tujja kutegeera nze sisobola kugamba muwendo ssaawa zino kubanga enteekateeka yaffe tenabakola ki kuggwa enteekateeka yatandika egenda kumala omwezi mulamba kaadi bwe ziggwawo kubanga baziwadde kusinziira ku ekifo ekyo constituency Mityana North Mityana South Busujju Mityana Municipality era mwebyo byonna ebitundu kuliko ba registrars bwe ziggwawo nga tukima endala bwe ziggwawo kaadi ya 10 lwaki kaadi eyo tugigula naawe owulire omuwendo owulire ddala ng'oli stakeholder owulire ddala ng'oli mmemba n'olwekyo ya 10 mugule kaadi ezo ez'ekibiina kyaffe kya National Unity Platform njagadde nnyongerezeeko wali era lunayi weyogedde bwe tunaamala enteekateeka eyo ey'okuwandiisa bammembazi baffe President Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda mu kaweefube ow'okutalaaga eggwanga kansuubire bali bannaffe benda bye batandika okubugumirira tebaagala kutaataaganya nteekateeka zaffe zaalangirirwa dda ekirala Buganda eno yeesiga National Unity Platform nga ne Uganda bwe yagyesiga n'olwekyo omuntu ogamba nti okweddiza Buganda baakuwa chansi yo n'ogikoleramu vulugu kakati bannayuganda ne bakyusa obuufu essuubi lyabwe libali mu NUP essuubi lyabwe libali mu ffe era ffe tuli beteefuteef okwongera okuweereza bannayuganda n'okubakulembera okutuusa nga tugenze mu Uganda empya. Oyo ye mubaka Honorable Joyce Baagala we yabadde akubaganya ebirowoozo era ng'akuba ttooki mu nsonga nga ye munnakibiina kya National Unity Platform we babadde nga bazitambuza era we bateeseteese okuzitambuza naddala nga ali mu kwogera ku ky'okuba nti nno abo bonna bonna abawagizi b'ekibiina kya NUP okwetooloola eggwanga lyonna bateekamu amaanyi mu ky'okwewandiisa era okufuba okulaba nti Mwami Museveni ebyo bye yavaayo okwogera nti nno bo ng'aba NRM bawandiisa miliyoni 18 ez'abalonzi ate babisuula emuguluka lwa nsonga nti tebikola makulu kakati nno njaga sooka nkuzeeyo emabega kati nnyo nga tetunabakomawo ku nsonga zino eza Honorable Joyce Baagala era lwaki tutuuke n'okutuuka ku nsonga eya Honorable Mathias Mpuuga bukya bw'ebadde nga etambula nga bwe nkutegeezezzaako nti ebbanga eriyiseeko emabega ndowooza kati myezi ebiri gye gyakayita Honorable Mathias Mpuuga kyategeerekekako nti yali atutte miliyoni eziwererako ddala 5 okuva mu kakiiko aka Parliamentary Commission era nga ssente ezo baziteeseza mu mwaka gwa 2022 omukulu ono yali tannaana okuba nti no yegatta sorry yali tannaba kuba nti aweza emyezi egiwererako ddala 6 mu ntebe eyo ey'obwa leader of opposition kino nno wekyalabiseeko mu bannayuganda ne bavaayo okwekalakaasa omukulembeze w'ekibiina Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenda maaso n'okukola olukuŋŋaana ne bakola olukuŋŋaana lw'ekisajja kikulu nga Mathias Mpuuga mw'alinakkiriza ensonga nti ddala mu butuufu yenyigira mu kikolo ekikyamu ne yeetonda era n'aweebwa amagezi n'asabibwa bakulu banne mu kibiina kya NUP aveeyo yeetonde ssente azizeeyo ate ne bannayuganda abeetondere awamu n'obwa komishona okubuvaako wabula olunaku olwaddako Honorable Mathias Mpuuga ekyo si kye yakola wabula okujjako okuba nti no yeekyusiza mu kitinga embazi era okukakana nga tuli mu lutalo olumaze emyezi kati egiwererako ddala ebiri kakati ensonga eno yaviirako ababaka ba NUP abawererako ddala okuvaayo okwekyusa nga bagamba nti bo okusinzira engeri ensonga eno gye yakwatiddwamu okusinzira engeri ekibiina kya NUP ekiri mu kuswazaamu Honorable Mathias Mpuuga tebagikkiririzaamu era ne bagamba
kati oboli awo atebo bajja kuba badda ku ludda luli lwa kono ebumasasi mpuga era ne batandika okumwolereza. Twalabyengako ababaka okuli Honorable Charles Tebandeke ow'ebbaale era ng'ono paka juzi wiki ewedde be yasobodde okuba nti nalabikirako ku kibiina kya National Unity Platform we yavuddeyo n'ategeeza nti mu meeting eyo gye yalimu n'omukulembeze w'ekibiina kya NUP bagenda maaso okwogerezeganya ne yeetonda era ensonga ne basobola okuba nti nno badda ku mulamwa gwe gumu ne basobola okuba nti nno balwanyisa era nga bagenda maaso n'okulwanyisa Mwami Museveni. Kakati ababaka abalala ababadde bagambibwa okuba nti nno be bamu kwabo abakyusa oludda ne basigala ku saidi ya Mathiasi Mpuuga kuliko Allan Mayanja Ssewanyana nga naye wa kibiina kya NUP era ng'ono amubaka w'e Nakaseke Central kuliko Honorable Joyce Baagala ono kwennyini gwe tuli mu kwogerako awamu ne Charles Tebandeke abo be bamu ku bo. Wiiki ewedde we mbaseerabidde twafunako obubaka nga bulaga nti omukulembeze w'ekibiina kya NUP yali akyagaanye nti oboolyawo okusisinkana abantu abamu ebanga Honorable Joyce Baagala kigambibwa okuba nti ono yali ali mu kukola buli kisoboka kyonna kyonna okufunayo meeting n'omukulembeze we ow'ekibiina ekya National Unity Platform. Kakati embeera eno yennyini nnyini ku nsonga Honorable Joyce Baagala z'ava okwogerako mu katambi ako njaga kujjukiza nti ennaku z'omwezi nga 29 omwezi oguwedde omukulembeze w'ekibiina ekya NUP awamu n'abakulembeze bonna bonna bagenda maaso n'okulonchinga membership card okulaba nti buli munnayuganda yenna yenna aregisteringa era bamuteeka mu kitabo kya NUP mu kulaba nti bazimba party structure engumu naddala nga beetegekera akalulu k'omwaka gwa 2026. Kyagulanyi yavaayo n'awandiika ebigambo bino wamanga ku mukutu gwe ogwa Facebook awamu n'ogwa Twitter n'ategeeza nti earlier today I presided over the launch of the NUP party structure formation roadmap and the commencement of our countrywide membership registration drive. This was at the conclusion of a two-day retreat we organized to retrain our constituency registrars, district focal personnels, and sub-regional focal persons. In my communication, I urged the registrars to perform their role with courage, diligence, and fairness, and to avoid infighting by always putting the interests of the people ahead of their personal interests. I reminded them that just like the National Unity Platform is politically wing of the People Power Movement, they are organizing wing of NUP. This means they have the unenviable task of harnessing the massive support for change countrywide into a potent force that will ultimately take Dictator Museveni out of power and set the stage for building a new Uganda with freedom and the opportunity abound. Robert Kyagulanyi Ssentamu yategeeza bannayuganda ng'oyo yali mu mitambo egy'okulonchinga NUP party structure formation roadmap awamu n'okulaba nti bagezaako okuzimba roadmap mwe bagenda okuyitira nga beetegeka mu kalulu k'omwaka gwa 2026. Kino nno kyali kitegeeza nti ababaka aba NUP abaawangula obwa Member of Parliament mu kalulu k'omwaka gwa 2021 oboolyawo ate activity eno bagenda kugyegatamu okwongera okugiteekamu amaanyi ate n'okulaba nti abantu ab'enjawulo baregistari nga twalabye ku Honorable Betty Nambooze Bakireke juzi yabadde ku kitebe e Makerere Kavule ensonga zino ng'alagira ddala nti nno yazeenyigiddemu. Kakati nno n'omubaka Joyce Baagala Woman MP ow'Emityana naye yagendedde ddala maaso ogezaako okulaba nti yeenyigira mu kubana Uganda okugenda maaso n'okugula NUP kaadi zino era ku mukutu ogwa CBS FM nga akatambi ako we tukawulidde we yagendedde maaso n'okutegeeza buli muntu yenna yenna nti kyabuwaze nnyo okuzza obuggya membership oba okuwewandiisa mu kaadi ku kaadi sorry ey'ekibiina kya NUP era n'abategeeza nti ensonga lwaki kaadi eyo yakugulibwa lwa nsonga nti ab'ekibiina kya NUP obukulembeze bw'ekibiina kya NUP baagala buli munnayuganda abaafunye kaadi eyo
okulaba era kumulia eri okuwulira nti alinamu omutemwa mu kibiina kye ekya Nuupu. Wabula mu kiseera kye kimu mu katambi ake era ke tuwuliriza, omubaka Joyce Baagala yavuddeyo n'ategeeza nti registration eno bweggwa eya membership card nga bamaliriza bulungi nnyo okuwandiisa Bannayuganda bonna bonna. Ekigenda okuddako ky'ekyomukulembeze ow'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu okuba nti nno agenda mu country wide tour. Tour eno yagikolako omwaka oguwedde wabula n'alemesebwa okuba nti nno atuuka mu bitundu naddala ebyo eby'omu Central Region. Wabula okusinziira ku Joyce Baagala agamba nti registration oluggwa bagenda kuba bagenda mu country wide tour. Omukulembeze w'ekibiina addemu okutambula ng'era ng'atalaga mu buli butundu eby'eggwanga eby'enjawulo okwongera okukunga obuwagizi obw'ekibiina ekya National Unity Platform. Mu kiseera kye kimu n'ategeeza nti waliwo be yalabyeko nga balina ebikujjuko bye bali mu kugenda maaso n'okuteekateeka. Jjukira nti nno mu ntandikwa ya vidiyo eno otegeezezaako nti nno omukulembeze Mathias Mpuuga ow'Ennyendo Mukungwe yategeezezza nti bagenda tegeka omukolo oba ekivvulu e Masaka nga bagenda kuba bayita abantu ab'enjawulo era ng'omutegesi y'Abedi Bwanika gwe tumanyi obulungi ennyo nti ebbanga lyonna abadde awolereza Honorable Mathias Mpuuga mu nsonga zino era mu lutalo luno oba mu luwonko luno oluli wakati wa Mpuuga wamu n'obukulembeze bw'ekibiina kya NUP. Joyce Baagala ategeezezza nti waliwo be yalabyeko nga bali mu kubuguumirira. Jjukira mu ntandikwa nkugambye nti omukyalo ono Joyce Baagala abadde nga asuubirizibwa newankubadde abadde tavaayo ku mativyo oba na maradio makumna kumana na mu interview ez'enjawulo, wabula abadde ateeberezebwa nti y'omu ku abo abali ku ludda olwa Honorable Mathias Mpuuga. Naye ate mu kiseera kye kimu ne tutegeerako nti abadde ali mugezaako kuddayo ekitebe e Makerere Kavule okulaba nti yeetondera obukulembeze okuggyawo oluwonko olubaddewo wakati we n'ekibiina oba n'obukulembeze bw'ekibiina kya NUP. Kakati nno ategeezezza nti abo bonna bonna abali mu kubuguumirira nga bali mu kugezaako okubuzaabuza Bannayuganda kuki ekiri mu kugenda maaso bandibadde ebintu babivaako lwa nsonga omukulembeze w'ekibiina Robert Kyagulanyi Ssentamu olumaliriza omulimu gw'okuwandiisa Bannayuganda bonna bonna abagenda maaso okuba nti nno bawandiisa kyagenda okuddako kutambula mu bitundu ebya Uganda. Era Joyce Baagala agambye nti bano bonna bonna abalowooza nti nno bagenda kubuzaabuza Bannayuganda ate nga mu butuufu baweebwa chansi yaabwe ne bagizannyiramu ne baweebwa responsibilities ne baweebwa obuvunaanyizibwa obw'enjawulo mu bitundu ebya Buganda nga ssaawa zino balowooza mbu be balina amaanyi mu bitundu ebya Buganda era bagenda kuba babuzaabuza Bannayuganda n'ebyo ebirala byonna byonna bibali mu kutegeka bijja kuba ate bibasala. Nga nkuguddemu kati nnyo omukulu ono Honorable Mathias Mpuuga bulijjo abadde avaayo ategeeza nti ekibiina kya NUP tagenda kukivaamu era ekibiina kya NUP ye yakitandikawo n'olw'ensonga eyo abo bonna bonna ababadde balowooza nti oboolyawo bajja kumusindiikiriza tagenda kubanga akivaamu. Wabula okusinziira ku nsonga engeri gye ziri mu kutambulamu ate kirabikira ddala okuba nti omukulu ono yandibanga apondoose era okutegeka olukungaana lwali mu kutegeka oba ekivvulu oba ebikujjuko byali mu kutegeka abamu bagamba ba political analysts abamu bagamba nti omukulu ono ali mu kwagala kugezesa maanyi gayina mu bitundu eby'e Masaka era mu Buganda region. Jjukira nti nno bukyanga luwonko luneeno lujjawo abantu bangi nnyo badde beebuuza oba Mpuuga anaamalako nga talina maanyi ga people power ate abalala nga beebuuza Kyagulanyi anaddamu okuwangula mu bitundu ebya Buganda naddala e Masaka nga talina buyambi bwa Honorable Mathias Mpuuga. Kakati nno katulungirire ebikujjuko Honorable Mathias Mpuuga obaolyawo byali mu kutegeka bijja kuyambako okutulaga abantu b'e Masaka baaguma naye era ne bayimirira naye newankubadde ekibiina kye kimuyita omulyake era omuli w'enguzi oba bagenda kuba basala eddiiro badde mu kuwagira omukulembeze w'ekibiina kya NUP era nga bakola mu kalulu k'omwaka gwa 2021. Kakati nno ebigambo ebyo Honorable Joyce Baagala byavuddeyo okwogera gwe asobodde okuba nti nno obiwulira ku mpewo eza Point Media iji gwe yakatwegattako osobola okuzzaako ka vidiyo kano emabega n'ogenda maaso okuwulira ebigambo bya Honorable Joyce Baagala agambye nti abo bonna bonna abali mu kubuguumirira abalowooza
nti bagenda kukyankalanya enteekateeka z'ekibiina kya NUP bandibadde bakoma kubanga omukulembeze w'ekibiina gye bujjako nga okuwandiisa bannayuganda kuwedde okuwandiisa bammembers okwewandiisa nga bammembers aba NUP kuwedde agenda kuba agenda mu countrywide tour era programu yakolebwa dda n'abo oboolyawo bagimanyiiko era kirabikanga omukyalo ono ate eyeekyusiza mu kitinga embazi n'akuba Honorable Mathias Mpuuga wamu n'enkambi ye enkoona nga bagamba nti tiketi ey'ekibiina kya NUP agyetaaga nga bwe nkugambyeko nti babaka bangi nnyo saawa zino abali mu kugezaako okulaba nti baddayo ku kitebe e Makerere e Kavule okugezaako okulaba nti beetondera omukulembeze w'ekibiina Honorable Tebandeke twamulaba Joyce Baagala tubadde nga tulaba nti nno agezaako kugenda kwetonda Alan Mayanja Ssewanyana naye kiki kyategerekeseeko nti ensangi zino abadde tava ku kitebe awamu n'abalala wabula ye Dr. Abed Bwanika mu interview oba ku show gye yabaddeko olunaku olw'ejjo ku mukutu ogwa BBS Telefayina yavuddeyo n'ategeeza nti ye talina kyagenda kwetonda ku kitebe e Makerere Kavule era ng'agamba nti ebyo ebiri mu kukolebwa ssaawa zino birabikanga Kyagulanyi eyamala okuwamba era nga kati gwe bali mu kusinza era okusinzira kwa Abed Bwanika agamba nti ebyo biringa ebyobufuzi ebyekwegamba ebyokusinza era byabufuzi bifunnyo tebirina kuba nti nno bikolebwa mu nsi erimu demokrasiya eyo yendowooza ya Dr. Abed Bwanika naye ekibuuzo kiri nti Dr. Abed Bwanika awamu n'abo bonna bonna abalala abaganye okwetonda banaasigaza kaadi ya NUP okugivuganyizaako mu kalulu k'omwaka gwa 2026 oba nedda era njagala kulekera ggwe ekibuuzo ali ku mukutu ogwa Point Media UG olowooza step Honorable Joyce Baagala yagenze maaso n'okuba nti nno akola okukomawo eri ekibiina kya NUP era n'okukola emirimu gy'ekibiina kinaamuyambako okuba nti mu kalulu k'omwaka gwa 2026 asigaza tiketi era n'akomawo ku bubaka obw'omukyala ow'emityana district gena mu comment section obere ng'otuwulira ebirowoozo byo kikyolowooza ku mbeera eno awamu n'ebintu ebirala ebiringa ebyo mu kiseera kyekimu njagala kukubiriza gwe nawenna naddala gwe eyakatwegattako ku mpeereza Point Media UG gena maaso obere nga osubscribinga olikinga osharinga video oyawadde tanaakubanga afuna obubaka bubere nga naye bumutuukako bulungi nnyo mu kiseera kyekimu njagala kujjukiza nti ennamba egyolaba ku screen yo ayiri 0701701019 osobola okugikoonako n'obanga ate otufuna bulungi nnyo gwe nawe nayina ekirango oba bizinesi yo gyoyagala erangibwe ku mpewo zaffe kuoneko era ojja kuba okolebwako bulungi nnyo saagala kwerabira akutumirako ku mukyala Mama Kevin tukwebaza nnyo okuba nti nno okyekumidde ku mpewo za Point Media UG okomentinga osharinga video awamu n'ebintu ebirala byonna byonna n'engeri endala zonna z'osobodde okuba nti nno okuwagiriramu kansabe mukama abeere ng'abayisa mu wiikendi mubeere bulungi era mwerabaka.